twongera okubaanirizaako nate mu nteekateeka yaffe eno eya Bangafi Agroforestry Limited awamu n'okubamanyisa abatannaba kututegeera tuze tubagamba era nga tubannyonnyola nti olugendo lw'okukola ssente lugendo luzingiramu ebintu bingi era oba nga tokitegedde ekyo weekanga nti embeera osobola okugibeeramu naye nga tutegedde nti embeera ogirimu n'olwekyo mu buufu obwo gye twaviirayo ekigambo ekigamba nti tuteeketeeke ensimbi ez'awamu ate nga za buwangaazi tuza tubategeeza nti ekigambo ekiyitibwa increasing in value vis-a-vis decline in value kyekisinza okutabula abantu mu ggwanga lyattu Uganda. There is increasing in value and there is a decline in value. Kati abantu tebabyawula tebabitegeera era takwekanga nti oli asobola okubeera nga akola naye ng'ensimbi ennyingi aseeka mu bintu ebideclininga in value nga tezikola magoba. Singa akola sente zange nengulamu emmoloka emmotoka ebayitawo emyaka 5 bwemba nagigula obukadde 2 bwewayitawo emyaka 5 tesobola kuba ng'etundwa obukadde 2 sente zigudde era bajja kuwa 15 n'okukka wansi kyokera mu bukadde obwo 20 singa mbugulamu ettaka bukadde bwomu 2 bwobuguze emmotoka toterese bulungi sente nange nenkwata bukadde 20 n'ogula ettaka nengula ettaka fena bayitawo emyaka 5 ne tugamba nti kyetulina kyekitununula kyolina kyekikweyimirira olya kuzizo waguza emmotoka ategedde nange nina ettaka lyange tubitadde katale kakati ebyo bitawanya abantu obutayawula increase in value and a decline in value era kyatuze twogerako kyennyonnyola era kyenziza okwongera okunnyonnyola kiriwo ekikuuma ssente sente si bwe buzibu obuzibu buli ku ggwe gwampuliriza gwalina obuzibu so si sente n'olwekyo Bangafi tuteekateeka obugagga okuyita mu miti twabagamba nti okuteekateeka obugagga okuyita mu miti kyetaagisa obudde kyetaagisa obukugu ate kyetaaga ne expertise mu katale dynamics of the market kati ekyo twakugamba enti kati mu Uganda tetulimu olwaleero bizibu byakufuna byonna ojja kwekanga nti webeera ng'okola tojja kuba na biseera tojja kunoonya bukugu tojja kuba na katale kubanga olina okukola kyetuba twakugamba nti ffe katukuyambeko obeere ng'okola ffe tukuwe obudde tukuwe expertise tukuwe n'akatale mu buufu obwo nga eka tuba tugiteeseteese nga tugiguze ne tukuwa ekyapa ne tusimbako emiti byonna byo ne tulabirira miliyoni 5 zezikyaliko kati bukadde 5 tuba tuteeseteese eka evaamu emiti egy'amasannyalaze 5 miliyoni ng'ekyapa okifunye ekyettaka nga n'emiti kwegiri emyaka 5 6 7 oba osobola ofuna obukadde 110 mu 10 ekitono ennyo nembagamba nti miliyoni 6 tukuwa ekyapa nga kuliko emiti egivaamu buliti era ettaka eryo ku myaka 8 ku 10 emiti egiriko gisobola okuvaamu ekitono ennyo obukadde 306 in 8 years or 10 years ku miliyoni 5 n'emitwalo 35
netuteekateeka emiti emitono egya small poles etukozesebwa mu kusereka etukozesebwa mu kwanirira kalina n'ebirala. Buli mwaka noba ng'ofuna obukadde 12,600 okumala emyaka 50. Naye bwe wabuuzemu ekibuuzo mu byonna by'okola ng'obyetegereza n'obikuŋŋaanya n'obirowoozaako, biki oba mulimu gw'okola kati gusobola okukuŋŋaanyiza obukadde 10 mu space ya myaka 10 nga buli awo buli intact? Kyetukugamba nti otransitinga nova mu nsimbi ze tuyita ez'entengereze ezekiyita mu lujja n'oteekateeka ensimbi ez'awamu mu assets ate nga za buwangaazi. It is a cross generational wealth. Okutte ku ssente ezitegerekeka ate nga z'awamu. Naye twaze tubategeeza mwabakampuliriza nti okutandika n'omwaka ogujja olw'embeera y'enkyukakyuka eri mu ggwanga, ettaka lirinya value, ebyapa byeyongeddeko emisolo mingi, abakozi beetaaga okwongerako kasente abakola ku nnimiro. Kyetuba twagamba nti okutandika n'omwaka ogujja January 2020 ettaka libadde ligula $5,000,000, emiti gy'amasannyalaze gigenda kudda ku $8,000,000. Ennimiro oba ettaka libadde ligula $5,335 erya small poles tugenda kuba nga tufuna ekibira ekyo ku $8,835. Ekibira ekibadde kigula $6,000,000 kigenda kuba nga kigula $8,000,000. Kutandika January 2020 ebulayo emyezi 2 kuba tuyingira November onkya. November ne December gye myezi gyansalesale kati ejo. Era bakatsi baffe abatana bakumalayo tubasindikidde obaka ku email zammwe ne ku message ne ku masimu. Bw'oba katona bakuweza 80% ku payment yo ng'obanjibwa, ogenda kuyingira mu miwendo emipya. N'olwekyo tubakubiriza nti mujje mwebuuze musasule ensimbi kye tusingako obukulu. Tugenda yingira December 31st ng'omaze okumalayo balance wo tokyabanjibwa. Kubanga January tugenda okuba tutandika miwendo scale empya gye tuliko. N'olwekyo njagadde mbawe update eyo. Ebyapa byandibadde byafuluma dda, naye nga tuze tubanyonnyola twafuna change mu Lands Office. Lands Office zibadde nzigale, Ebukalasa, Emityana, Wakiso zonna zakaddamu buzi. Naye tubategeeza nti tuli mu kubigobako era tulowooza nti bigenda kuba nga bifuluma ebbanga lyonna okuva kati. N'olwekyo tuli mu maaso tukola, tusimba, tulongoosa ate bwe tutegeka ennimiro endala. N'olwekyo baklayantsi baffe njagadde njibategeeze update eyo awamu naawe atanaba kumalayo nsimbi ofuba okulaba ng'ensimbi ezo ozimalayo. Kakati nabagamba nti emyezi gino 2 njagadde nteeke nnyo essira ku kusomesa n'okunnyonnyola ampuliriza, kubanga nakugamba nti nze ngenda kuterekera obugagga okuyita miti. Naye ate time eno nga tuli mu kutegeka wakati wo gwampuliriza netera tunatukira okukolera amakungula oba nawe byonna by'okola waliwo ebirina okusookebwako okukolebwa olyoka otuke ku kirala. Bw'ozaala omwana tatambulirawo. Takwerawo byamagero akula mitendera. Toyinza kumuzaala leero ate n'ogamba nti omwana ku Monday atandise okutambula. That is very abnormal. Abeera alina obuzibu. Kyoba n'omuzaala leero ate bagenda okuwulira wiiki 2-3 ti omwana ali mu kwogera. Kakati ne mu lugendo lw'okutegeka obugagga nzize nkibasomesa lulina emitendera egirina okuyitibwamu. Buli lw'obuka siteepu emu
togenda kutuuka gy'olaga. Era wenajja ne mbagamba omulamo gwe natandikako okubasomesa oba okubayigiriza kye twayita leveraging on the employment you are in today. Bw'obeera ng'oli mukozi ositusa otya ove ku ddaala ly'okubeera omukozi oyingirire eddaala ery'okukozesa. It's not a rocket science. Obembo pakasi. Now ofuke employer. Yes. Obeko abapakasi. Bw'okozesa. Tekiri mu rocket science yenna. Tekiri mu ddogo. Ate si kyamagero. Wabula kiva mu kye tuyita enteekateeka eri systematic. Era wiiki eziwedde emabega nabasomesa ne mbagamba ti bw'obanga oli mukozi okukolako ku mulimu gw'oliko olwaleero kutunuulidde ki? Kutunuulidde kye twayise sustainable growth eyiyo nga gwe omuntu, oba kuli monotonous ku kukola bukozi kyolina kukola oveewo ogende? Bw'obeera ng'okozesebwa olwaleero weebuuza ekibuuzo nakibabuuza ne wiiki ziri emabega nti bw'obeera ng'oli mu kukozesebwa are you ready to take on tasks ezisukka ku kyoweereza wakati mu kukozesebwa oli ready okalinga on emirimu egisukka ku kikusuubirwamu? Bakuletanga marketing officer, bakuletanga accountant, bakuletanga teacher, classroom teacher, wajanga musomesa. Naye olina byokola bakama bo ne bagamba nti ddala omuntu ono tulina ensonga gye tumwetaagisanga waali. Olina ebintu byokola ebisukka ku kyokola kyekibuuzo kye twaleka mu ddiiro. Kubanga nabategeeza ne mbagamba nti okukozesebwa it is a two-edged sword. Okukozesebwa kitala eky'obwogi obw'emirundi ebiri. Nti ku sayidi emu okukozesebwa kusobola okufuukira ekizibu. Ate ku sayidi endala okukozesebwa kusobola okufuukira omukisa. Nga bw'olaba akambe bwe mba kakutte mu ngalo, when I have the knife nsobola okukakozesa ne ngenda mu maaso, nsobola okukabatisa emmere, nsobola okukakozesa ebirala akambe ne kankolera ebirungi. So nga takambe ke kamu nsobola okukakozesa nekola ebikolobero oba nenkola ebitasaana ne kandeetera ebizibu. Now the capacity to use that knife lies in the hands of the beholder. Ebirungi n'ebibi akakutte yasalawo. Osobola okusalawo akambe okakuyambe okakozesa ebirungi okole okulaakulana. Osobola okusalawo akambe okakozese ogenda otta abantu, otulugunye abantu, bakusibe mu kkomera ofiireyo. Kati kyakimu n'omulimu. Omulimu gulinganga akambe. Nti bw'obeera n'obwongo obutegeera obulowooza obuli positive, ogenda kukozesa akambe ako oba omulimu gw'olina naawe ogende mu maaso. So nga ate osobola okubeera n'akambe ako ke kamu oba omulimu ogwo gw'olina olwaleero ne gukufuukira eggeyeena egenda okukuumira mu bwavu ofiire ddala ng'oli mu bwavu. Nabagamba tubabeera ng'oli ku mulimu, Mukama ng'akuwadde omukisa, ng'olina mukama wo mukambwe, olina kwesunako. Bw'oba olina mukama wo yo immediate supervisor ng'akubeerako time to time, ng'akuwa task eno n'eri, akubuuza reports, okola biki, olina okwesunako. Kubanga it is the platform Katonda gy'akuwadde saawa zino to explore your potential. Gwe mukisa Katonda gwakuwadde leero okwezuula gwani
kichosobola na kichosobola nga olelowooza tosobola kukikola. That is a platform Katonda gyakuwadde. Kati kiri eri ggwe to take it in a positive heart. Nokkiriza embeera eyo, nokolera under pressure, nokola beyond your scope, nokola okufiirawo kubanga you are under a training. Omuserikale wabanga atendekebwa okufuuka wa UPDF oba okufuuka omujaasi ali ku ddala ly'ensi yonna, gwe wamulabiranga akuba emmundu obanga ali komanda, si lwabeera avudde, wabula watuukira ku ddaala ery'okumuwa eddaala erya lieutenant general oba kano oba ki, kitegeeza gy'abeera ayise mu training. It is very hard. It's not easy. Naye naatuuka wawalaga. Kati kyekimu n'omulimu gy'okoma okubeera ng'okola ebintu ebingi, gy'okoma okufuna kye tuyita experience, gy'okoma okufuna engeri gy'osolovinga ebintu, gy'okoma okufuna abantu odiringa otya nabo, gy'okoma okufuna nkola ntya emikwano egya business. Naye obuzibu tulina mu ggwanga olwaleero ye muntu eyemulugunyiza ku mulimu gwaliko. Kati ne weebuuza ono ayagala ki? Omulimu oguliko bakuwadde ebyokukola kyokka weemulugunya. Teyagala bikola. Yes. Ogamba bampa ebintu bingi. Kati gwe olina bwongo ki? Nga gwe wajjoonoonye omulimu. N'otabukira mu mulimu. Kakati n'obeera ng'oli awo, bw'obeera nga toli redde kukozesa platform gy'olina ku mulimu olwaleero. Omusajja omuyayogera n'agamba it a good employee makes a good employer. Omukozi omulungi ate yafuuka omukozesa omulungi. Webale kubanga abiyiseemu amanyi kye kitegeeza. Naye kakati oli awo gw'oli ku kimu kye baŋŋamba kye kino, nze bandeeta ndi musomesa history kyekyo, nze bandeeta ku mulimu ndi accountant, obwongo ne bunarowinga ku ekyo kyokka, obeera weewadde akatwa. Obeera weewadde butwa. Kubanga obwongo bugenda kubutalaga, bugenda kutalaga nga bulowooza kimu accounting only. Naye wabugazi yako relations with people, osagula otya akatale, kampuni yo gy'okolera ogyongeddeko value ki, olesebe bakasitoma abalala, bakasitoma bakutte bulungi, have you handled their queries? Kati wonna ava mu ekyo, when the time has come, you will now become a business owner. Techija by magic, techija by rocket science, nti bintu bya bwengula nnyo tobitegerekeka nedda. But it is the consistency in the activities you are doing is going to kuviiramu omukisa to become a business owner. Era nabategeeza ne mbagamba nti challenge esinze okuleeta obuzibu mu Uganda olwaleero be bakozi abagenda ku mirimu nga tebagifunye on merit. Omukozi si busobozi bwe okufuna omulimu oyo, not on merit, wabula by influence. Mutabani wa gundi ye mukulu, musindikirayo omwana, ne bakuwa omulimu, toguwa value, tokola kikusuubirwamu, ate naawe toyina bwongo bulowooza, kakati otuddaawo. Naye njagala kubagamba ki abampuliriza basebo ne bannya, ng'oli mu kukozesebwa. Abantu bangi muze mu ofisi yange ne mumbuuza how do we transit, otugamba tuve mu kukozesebwa kituufu, naye tuva tutya mu kukozesebwa tusebe emirimu gyaffe tugireke. Naye nzize mbagamba n'ekirala abakozesa banajjawo abakozi.
kakati gwali mu ntebe olwaleero gw'omukozi ye gwasibye emikisa gy'abaana abava mu university era nakibagamba nebbaga liyise emabega myezi ng'etaano emabega nabagamba nti gwe alemedde ku mulimu gw'oliko okumala emyaka 10 ye gwe kizibu ky'eggwanga so si gavumenti kubanga university zonna wozigata zifulumya abaana 10,000 buli mwaka beetaaga okufuna experience banagijjawa banakugijja mirimu nga bakozesebwa kyokka naawe otudde ku mulimu ogumazeeko emyaka 10 tolina redi kuguvaako kati kakati bana bagenda okufuluma bafune experience bafune bayinza okutandikira bagenda kukola wa naye challenge lwaki okyalemedde ku mulimu ogwo emyaka egyo 10-15 kyekyo kyenjogeddeko kubanga watuuka omulimu n'ogumanyira you became used to your job nobeeranga magnet eyeekutte ku kyuma obwongo bwo ne butalaga nga tebukyalowooza because you are used to your job era bw'otabeemu magezi galowooza ojja kwekanga n'emyaka emirala 20 ogakungudde neera ng'okyali awo njagala kubategeeza abampuliriza kozesa omulimu gw'olina ng'akambe okufunemu ky'oyagala bw'otakukozesa ogenda kuwangalira mu buddu omukozi akozesebwa kimanye kitegeere ti omulimu gw'olina kambe otosaagala okyerabire mu programu ya leero osobola okukozesa obulungi osobola okukozesa obubi osobola okukozesa ne gukufuula entrepreneur osobola okukozesa ne gukufuula employee for the rest of your life connection sizokoze ku mulimu gw'olina biki byotaddewo ebikuwa amaanyi okubeera ng'otandika omulimu gwo biki byokoze ebikujja mu nvuba ey'okubeera omukozi obeera omukozesa njagala kusembayo nga mbategeeza ti Uganda gye tulimu olwaleero ekyuse ensi gye tulimu olwaleero tekyatambulira mu mbeera ey'okubeera nga tetolowooza ensi gye tulimu olwaleero yeetaaga creative sustainable minds of employees creative sustainable minds ensi yeetaaga omukozi amanyi ekyokukola omukozi ali ready okukola progress omukozi ali ready okubeera nga ava ku ddala ery'obukozi ayingirira eddala ery'okukoze olw'okubeera nga yakozesa nga tofundikira ngenda kubanyonnyola wiiki ejja how do you establish a creative sustainable mind in transiting from being an employee to being an employer gwagadde okumanya ebisingako akadde kabeera katono mu studio wano naye jangu otuteereko ku ofiisi zaffe tuli Wakiso ku kizimbe okwabadde Centenary Bank District Road banka yasengudde neegenda neefe weetuli District Road ng'oyambuka tuli mabega ekizimbe nakyo weekiri banka weebadde jangu otukyalire twongere okunyumya Wakiso Hoima Road along District Road oba tukubirako ku namba y'essimu 078 7 45 15 enamba y'essimu 078 7 45 15 16 programu zaffe zonna zenzize enkola zisange ku mukutu gwaffe ogwa YouTube tekamu Bangafi Company Uganda Limited
ne ku Facebook kyekimu Bangafi Company Uganda Limited ojja kusangayo programu zange zonna zenzize nkola programu za company. Tukyalirako ku mukutu gwaffe gwa website www.bangafi.com wona ojja kuba otufuna. Naye tusinga obukulu okwongera okubanyikiza nti muteekateeka yaffe bagambye tugenda kukyusa emiwendo okutandika n'omwaka ogujja Kalitus ow'emiti gy'amasanyalaze abadde ku miliyoni 5 agenda kudda ku miliyoni 8 abadde ku miliyoni 5.35 emiti gya small poles egisereka zigenda kudda ku miliyoni 8.35 emiti gya buliti ezibadde ku miliyoni 6 n'ettaka zigenda kudda ku miliyoni 8 n'ekitundu. N'olwekyo gwali mu kiwonvu ky'okusalawo kimanye nti bona asalirawo changes ziyinza okuaffectinga nga tuyingidde omwaka omupya. Naye nga kyonna ekikulu kiri nti obaavu mpologoma bw'otera nakeekulya. Ekyokubiri okuteekateeka obugagga, it is a decision eyeetaaga time.